Buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka. Ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe okisobola. Ebigambo ebyo bye bitugulirawo programu yaffe naawe osobola ebeera buli lwa Sunday ku ssaawa 2 zennyini ez'ekiro. Era ndi musanyufu nti essaawa eno otudde ate olindirire kyo kirala kyendeese. Jjukira nabasuubiza nti nkomyawo Reverend Brother Lutaya Godfrey. Era sirimbye era saali. N'olwayo gwendeese naye njagala ojjukire nti tulina bingi bye twasomako omulundi guli. Waliwo abamu bamu abangamba nti kino nabulamu kino bwe kiti nange siganye ngenda kubanga ebimu ebyo mbikutuusaako. Nkwaniriza nnyo munanga amanya nze Swafu Nalubega nkukulisaayo masinzizo yonna abasobodde okugenda abaali mu Yidi nammwe mbakulisaayo bwabula mwebale nnyo okwekuuma obulamu bwammwe bukola kinene nnyo. Sigenda balwisanya eno program naawe osobola. Njagala weebuuze bwe mba ntudde ki ekiŋŋamba nti sisobola? Ekirowoozo ekyo kivaawa? Wali ozzeekaawo ne weebuuza mazima ddala lwaki sekkiririzaamu? Ebimu ku ebyo tugenda kuba tubikunnyonnyola olunaku olwaleero mu programu yaffe naawe osobola. Ne kansooka ate nyanirize nate Reverend Brother Godfrey Lutaya tusanyuse nate okuddamu okufuna ku Delta TV program naawe osobola. Nsaboddemu obuuzeeko ku bantu baffe. Abalabi ba Delta TV mbaaniriza nnyo nate ku mulundi guno ku mboozi yaffe n'eyaleero. Mwebale kutuwuliriza. Amina. Kati nga bw'owulidde bwetyo tugenda sumulula. Nga bwe nagamba peeni n'olupapula biriwa. Bw'oba tonnabifuna kambuuze ekibuuzo kino ate nga naawe bw'obifuna naye ng'owuliriza TV gireke ng'ekola ki ekyayogera. Reverend, mu programu yaffe yayita Sunday wedde twayogera ku ky'okuba nti ebigambo thank you ne sorry bikulu nnyo eri obulamu bw'omuntu. Naye nze alaba programu naawe osobola neebuuza sha ebyo binnyamba bikyanze mu kulaakulana kwange. Olwaleero tusooke tunnyonnyole ku bantu ku nsonga eyo. Ebigambo thank you and sorry biva ku ngeri kusiga erimu lye nakugambye eririna okuba nti lirabirirwa bulungi nnyo mu kikula ky'omuntu. Lyesiga nagambye amasiga tulina 3 kati ffe nga abasomesa abali mu education tulina amasiga 3 ge tulina okulabirira ennyo. Bwe bwongo gwe mutwe. Tulina obwongo obwo tulina obulabirira ennyo ne bubanga butegeera ensi bwetambula ebifa mu nsi. Tulina kye tuyita emotions ze tutera okuteeka wano mu kifuba ku mutima nti ampulira bwe nti oyo mpulira kino nkyagala nnyo kino sikyagala kino
kiri bwe kiti gamba omutima ogwo kintu nakyo kikulu nnyo nnyo ekyo kyekitebe ekirimu kyetwandiyisenga social dimension ey'omuntu nti emirundi egisinga abantu batera okuwulira bye twogera ne bye tukola era ne batujajengera ku bintu ebyo naye ate nga ne Bible yennyini egenda n'egamba nti ebintu ebyo akamwa kyekwogera n'ebintu bye tukola biviira ddala wala nnyo tebijja buzzi ne bigwa bugwi ebisinga era biva mu kikula kyaffe ekyo endowooza yaffe psychological being yaffe eyo emotional upbringing then okuguli twagattako n'emikono okukozesa our physical well-being tikakati ekigambo sorry ne thank you kivaayo bulungi nnyo mu lulimi Oluganda banga baga nti okuyita bawangi si bufuge waliwo ekirala ekigamba nti weebale amala emmere mu lujjuliro buli muntu lw'ogamba nti nsonyiwa ng'olina ensobi gy'okoze ekintu kikkakanya nnyo ekibi obudde bungi tunyiiza nnyo bannaffe okunyiiga si kintu kibi okunyiiga emotion etujjira buli muntu yenna mu nsi muno yatondebwa nga asobola okunyiiga omuntu yenna atanyiiga obanga tanyiiganga kukuva obuto obwo okutuuka oyo sisuubira nandimuyise na muntu kaakati abagezigezi abamanyi abasoma ennyo ku by'abantu bagamba nti kino kankyogere mu Luzungu nti whatever is natural to us is good. Whatever is natural to us is good. N'obusungu bwennyini kintu kirungi nnyo. Kirina ebintu bingi nnyo bikituyamba. Okunyiiga? Kunyamba kuti. Nti bwe ndaba ekyanyiiza omulundi oguddako nyiiza okukyewala. Sikyagala kukiddamu. Bwe ndaba ekyanyiiza nyiiza okusalawo okukisalira amagezi ndabe nti gye bujja tekiddamu kunyiiza ekintu bwe kinyiiza eyiza okuba nga defensive mechanism nti kindeetera obusungu neneerwanako nembira defensive so kyekyo kitugira nga kiri nakyo kati okuddayo ku nsonga eri gye tubadde tugambe ya sorry and thank you nti emirundi egisinga tunyiiza abantu abalala nabo batunyiiza naye kyabuyigirize twandikise omuntu yenna ategeera ali civilized yandibaddemu n'omutima ogwo kyandibadde actually kimujjira automatically nti bwenyiiza omuntu nsobola okuddayo ne mugamba nti munnange nsonyiwa sigenderedde emirundi egisinga bwe tunyiiza abantu tugira ne tuddayo gye twa emabega neweekuba mu mutima n'otunula gye kivudde ogenda okulaba ng'ate oluusi gw'oli mu nsobi naye bw'obanga gwe kinyonyi kiri ojjukira ekinyonyi kye nnagambye nti gw'obuukira mu bbanga oyinza okukaluubirirwa oganza nyiza nti mwetondera ntya oba yayagala neetondere wano nkugambye tewali ebizibu bingi nnyo bye tutera okufuna mu nsi muno ne bannaffe ab'ebyobufuzi naki so nga akantu katono nnyo bwe kati kagambo sorry kagambo nsonyiwa ke kandibadde kakijjawo mutegedde abaana baffe tulina okubakuza nga bamanyi okugamba bamanyi okuba nti abantu oliyaga nti to is human abantu ffenna tusobola okukola ensobi bwe tugikola nina okugamba nti munnange kyenkoze kikyamu nsonyiwa ekyo kiraga nti ekintu ekyo ayinza obutakiddamu kukikola nange kindeetera okwesiga naawe ku mutima okyejjako nekitakutuulira nnyo kubeeraawo nga buli kiseerwa nti gundi namunyiiza
otegedde buli lw'omusanga oyinza n'okumusanga n'omuyita bbali n'otandika kumwewala kubanga omanyi yakunyiigira nawe naye lw'omugambako nti munnange ensonyiwa manyi nakunyiiza owulirira ddala ng'omugumu owulira relief eyo otegedde n'oddamu amaanyi n'omanya nti guno ensi eno gye tulimu erina kwegamba nze sikkiririza nnyo era sandikkiririza nnyo mu kigambo mulabe wange nti oyo mulabe wange nga muntu omusajja ani ono Shakespeare yawandiika ekitabo nti bakiyita kiri entitled The Taming of the Shrew. Shrew nga yefaananira y'ensolo enzibu ennyo esingayo gamba ekitabo ekyo drama oyo akuyigiriza nti omuntu ne bw'aba muzibu atya musobola okukwatagana bw'akusanga nga oli muntu ali polished enough ategeera ensi eyakulira mu bantu omuntu w'omu bantu osobola okukkakkanya embeera eyo ne bw'aba muntu afaanana atya n'omuzza gy'ali kyekiri kyenkugambye man is not an island buli lw'obeerawo n'onyiiza abantu n'okola otyo ojja kusigala bo bajja kwisolatinga otegedde bajja kwisolatinga nti not an island tolina gy'olituuka tolina ky'olyekolera mu bulamu bwo okuggyako ng'okikoledde mu bantu banno ng'okikoze n'abantu banno otuuke n'okubaako bizinesi gye weekolera nga tolina gweosobola kwebuuzaako kuba bakunyiigira. Ekigambo ekirala ye thank you weebale amala emmere buli lw'ogamba omuntu nti weebale oli bw'akolera ekirungi yogerako jjukira mugambeko nti weebale ennaku zino njagala nnyo abantu bayize n'okuwandiika alina omukolo n'abayita ku mukolo gwe ne mugenda oluusi ne bwoba tolina nnyo ky'omuwadde tolina nnyo ky'okoze mu mukolo gwe ogenda okulanga akuddiza message oba awandiise ka kaadi n'akakuweereza n'agamba thank you munnange weebale nnyo okubeera ku mukolo gwange nkoze omukolo singa tewazze singa teri muntu yazze ku mukolo gwange buli akola omukolo ayagala gubeereko abantu ife mu kitabo kyaffe kya bayibuli tewaliwo mulimu olugero olwogera ku mugagga eyakola embaga inaagikola bulungi nnyo n'ayita mikwano gye gigiri embaga n'ayita buli omu nti munnaye abanene nnyo mikwano gye ne buli gye yatuukanga olika nti nze naakagula ente yange njagala gitwala ku muddo kulya era sijja kusobola kubeera ku lunaku olwo omula nti anze empasiza omugole mulungi nnyo mugule akyali mupya naakamuto sinza kumuleka mu nju neŋŋa nti nzija ku mukolo gwo buli omu n'agaana n'agamba I cannot come omusajja yanyiiga n'agamba embaga yange buli muntu aŋŋambye tajja kusobola gibeerako kaŋŋende mpite abaavu n'abakopi ne bano abanaku abali ku streets naki bonna buli omu ajje ku mbaga yange bali embaga yange waakiri manye nti ndinaki nina abantu bazze kuki ku mbaga yange oba mikwano gyange baganya okujja ku mbaga yange kiko ke nkugamba tulina okumanya engeri gye tukwatamu abantu. A human being is an emotional person. Buli lw'obeerawo nga gwe oli akuwadde kaako ne bwe kaba katono ne bwe tuba tuzinga otwo oli n'akutukuwa mugambeko nti munnange weebale kintu ky'amagezi nnyo kya buntu bulamu kiraga omuntu eyakulira mu bantu bwe bugambo obwo bwe nkugambye thank you ne sorry nandisobodde okubwogerera okumala ebbanga n'okukuwa examples nnyingi nnyo eza sorry and thank you engeri gyesobola okumenyamu emitima gy'abantu abantu ne basobola okugira ki okukkiririzaamu oli n'akukkiririzaamu nagamba gundi at least ne bw'omuwa akatono asiima naye gundi otalisiimako abantu obamala amaanyi ebintu biba bitono nnyo bitono ddala byoba obuusa amaaso oba oliawo nga byandikuyambyeko mu bulamu bwo. Ennaku zino oyinza okuba nga ekigambo sorry obadde wakyerabira oba ekigambo thank you nga kyakuvaako gw'ogamba kimu nze mbeebaza bo tebanneebaza gwe weebaze kiyinza okuba ate gwe nga kigenda kukolera nnyo okusinga omuntu omulala singa tukozesa ebigambo ebyo nga bye batugambye nze nsuubira kigenda tuyamba. Omulundi guli Reverend twayogerako ku kyo networking kukola mikwano osigaze emikwano gyo naye nsaba omulabi waffe ono omusomese mukwano gwange yaliwa
njagala okulonda mukwano gwange omutuufu this is my friend naye simanyi ayinza kuba na bisaanyizo ki nga mukwano gwange. Kibuuzo ky'ombuuzizza kigazi nnyo naye mu mikwano waliwo emitendera. Mu Lulatini bagenda bajawulamu emikwano egya buli kika gye tubeera nagyo. Nze ku lwange buli muntu yandibadde mukwano gwo. Ogwo gwe mukwano. Waliwo bentera okugamba nti bw'oba tolina mukwano gukuva ku mutima ng'owulira omuntu tomwagala, omutima gukugana edda omuntu ono si muntu mulungi simwagala, buli lwentuula naye mpulira bubi. Waakiri gezaako create nga kye tuyita working relationship. Waakiri tomuyisa bubi, tomula kirekere kikuumire muki mu mutima gwo. Waliwo mu Lulatini balina categories nyingi. Waliwo kye bayita omukwano gwe bayita agape, ogwo gwe mukwano ogutuukiridde. Abantu batono nnyo abaali batuuse ku mukwano ng'ogwo. Omukwano ogwo gukwagaza omuntu wo gw'olina nga wuwo oba mutabani wo oba taata wo oba maama wo, kyokka ne gukwagaza na buli muntu yenna ng'otwaliddemu n'omulabe gw'olina. Kati abafuzi b'amawanga abasinga ogwo gwe mukwano gwe bandibadde nagwo. Nti oba tugambe nga kati bwe tuli mu nkola ey'ebibiina nti nze ngenda ne ngamba omuntu oba akulonze oba takulonze, bw'oba nti gwe ofunye chance gwoyiseewo osinze ku banno obululu obungi, bino byonna byerabire. Bano bonna abantu b'ogenda okuweereza ogenda kubaweereza baweerereze, wadde oli yakwogerera ebigambo ebifaanana bitya, wadde yakuvuma, wadde yakola atya, okay? Gwe muweerereze mu mutima ogwo gwe tuyita ogwagape. Gwe mutima omukyala nga gwe tuyita Mother Teresa of Calcutta bwe yalina, nti ye buli muntu gwe yatunuuliranga, buli kintu kye yatunuuliranga, buli kimu ng'akirabamu ki mukwano. Gwe mukwano ogwa Katonda gwatulinako, nti ababi n'abalungi bonna abakuuma n'abawa obulamu n'abo kuba ffe tukkiririza mu Geyeena nti omuntu bw'afa ng'alina ebibi ebinene nnyo aligenda muliro ogutazikira, naye n'oyo Katonda amukuuma era n'amuwa obuyambi era n'amuwa enneema ye okutuusa lw'aligenda ye gy'ayagala okulaga. Ffe tugamba nti omuntu oyo yeetwalayo yekka kubanga aba agaanye Katonda. Bw'ogaana Katonda osigala mu nzikiza. Katonda waatali wabaawo ku nzikiza na kuluma bugigi. Kati bwetyo bwe tukyogera. Naye omukwano, waliwo emikwano gya ngeri nnyingi. Waliwo omukwano ogw'okwagala bakadde bo, waliwo omukwano nga gwakwagala bafamire yo, tinze bafamire yange nabundi. Waliwo omukwano ti ono tukwatagana mu ndowooza, ono bwe mutunulako bwenti mpulira mwagala, bwanteerako kasimayiro ako kaliko ne kadimpa ako, bwe mpulira nga njagala nnyo okubeera waali, abeera mukwano gwange. Kwegamba waliwo emikwano egya buli kika, naye omukwano omutuufu buli muntu twandibadde tumwagala. Ne bw'aba mulabewo wandibadde olina okumwagala, olina okusala amagezi n'ofuna engeri, at least bw'obula toyagala kubeera waali tomulwanyisa, tomuvuma, waakiri muwe space ye naye omuleke naye abeerewo nga bw'ali. Omukwano gw'ogamba nti mukwano mutuufu, kyekiri kye nkugambye ekya social networking, nti tukola emikwano. Simanyi oba nakiyingiza mu abamu bayinza obutantegeera bulungi saakoze ezimu ez'abantu, naye ffe tugaa nti waliwo nga Jesus Christ mukama waffe Yesu Kristo yatuyigiriza okuba n'emikwano. Ffe tugamba yalina, waliwo kye tuyita inner circle ey'emikwano, era abalabi baddeeta TV ekyo tukibayigiriza. Emikwano gyonna oluusi tegyenkanankana. Jesus yalina omuntu ayitibwa Peter gwasobola okubuulirako n'ebyama bye. Yalina omuntu ayitibwa John agamba ye yeeyita the beloved, nti nze Jesus yali anjagala nnyo era nga nsobola n'okumugwa mu kifuba bwe nti ne neebaka mu kifuba kye oba neyeya. Kaakati waliwo ne James muganda wa John.
kati waliwo saake ye y'abasatu Jesus buli yatambulanga ng'alina byagenda okukola ebyamaanyi agenda kusoma ssala agenda ku lusozi n'afuuka obulala n'akola ki ng'atambula n'abo abasatu kyokka ate yalina 12 ye saake engazi kati egaziwa 12 be yali amanyi nabo bajja kubeera mu mulimu gwe era bonna battibwa buttibwa buli abe 12 tewali yawona atattibwa bonna battibwa buttibwa nga balina omufiira bali mu mulimu gwe yabalaba ye n'amanya nti waliwo bane 12 kyokka ate waliwo betuwulira 72 abangi nabo bye yatumanga babiri mugende mugire kyokka ate ne wabaawo okwagala kwegamba nti kwe yafiira ku musalaba n'afiirira buli omu ne bana abagira naga kitange basonyiwe kuba tebamanyi kibagira ki kuba tebamanyi kibakola abo abangi ennyo bonna ng'abaagalira wamu tewali gwajjeemu kyetuba tugambanga tusse mu nkola bw'oba owulira nga brother akugambye okuba n'emikwano njagala obeere n'emikwano egyo gezaako brother njagala owumbewumbe ensonga eyo engeri gye tulinamu mikwano gyaffe n'okuba mukwano emikwano nga bwe nkugambye nti kirungi nnyo okuggyamu emikwano gye weesiga ennyo n'omanya nti bano gy'emikwano ddala gye nnina naye abo bandibadde batono ddala kyokka ate osobola okugenda ng'ogaziya saako yo noga nti bano nsobola okukola nabo bwe nti era naye mbeesiga nabo basobola okuneesiga n'abalala kubanga emikwano gyo gyange eri nnyingi kyo kituufu nti waliwo abamu abeeraga nti mikwano gyaffe ng'ate mu butuufu mutima amanyi nti ddala si mukwano si wa mukwano bulungi era sikyaliko nga bwe nti waliwo emikwano gyange eri nnyingi waliwo mu Latin waliwo gye bayita agape waliwo eyo universal love waliwo gwe bayita filial love nga bw'olaba omukwano gwa taata n'omwana oba maama n'omwana waliwo emikwano emirala nga gye bayita tugambe eros egyo mikwano giri oli akutunuulira yakwagalako kyoli akwagala kyolina gy'emikwano gya kukwabula bukwabuzi singa mujjako kyalina to satisfy myself giri selfish oyinza okitwala nti that's selfish love kakati naye waliwo emikwano nga mukwano ddala gwannamaddala kati gwe tugamba nti gwa alaba gwakola emikwano gwolina okusalawo nti guno omukwano nguteeke mu kategori ki guno omukwano gunanyamba gutya guno omukwano kyesaalyagadde kwe kuteekawo language egamba nti ono mulabe wange buli lwo branding omuntu nti mulabewo oba oclosinze abazungu balina n'ekigambo kye bayita nemesis nti waliwo kumpi buli muntu alina gwe bayita nemesis oyinza okukikeberako mu dictionary nti kumpi buli muntu aba n'omuntu oyo nga ye buli kiseera akolerera yo downfall akolerera kulemesa yoyo nemesis wo ne bw'oba tolina kibi kyewamukola naye yenga buli kiseera iza akolerera kulemesa oba alinda lw'oligwa akuba engalo abuukebuuka agenze namulaba oba gamba kumpi buli muntu ayinza okuba nga alinayo omuntu oyo afaanana bw'atyo naye gwe omuntu ali civilized omuntu asomyeko omuntu ategeera manya ebintu ebyo Katonda alina engeri gye yatukolamu nti tusirikira ebyama bingi nnyo abazungu ennaku zino yakutunuulira bw'ati n'akumanya n'akusengejja bw'aba akutunuulidde naye tagenda gaana kumma smile omutima gwe guyinza omuga nti awo no si ye muntu omutuufu gwendi naye naye akuteerako smile mugiyita mutya crocodile smile ogenda nga omutima naawe bw'oba tomwagala naye ogenda okula omutima gutandisa okusumulukuka nti ye omuntu ono ampa smile eno ogenda okanga naawe omutima gutandisa okusumulukuka so waliwo embeera eyo gye tusobola okubeeramu nti si kirungi nnyo okulaga bantu directly nti omuntu tomwagala omuntu mulabewo tekiba kintu kya bugunjufu program nawe osobola waliwo ekintu kyensigala nga mbagamba essaawa eno tubali tulonda mikwano gyaffe naye mikwano gyo ogimanyi bw'oba tomanyi mikwano gyo kyekiseera osengejjemu abo b'olina however Reverend atugambye era atunyonyodde n'atugamba ekintu eki bw'obalonda mutobalaga
tulaga muntu direct nti gwe sikwagala no si kyolina okukola program nawe osobola kyakomawo n'ebintu ebirala byogenda okuyigamu wabula nzikiriza ati tuwole mukatono nnyo tukomawo nnyo tova buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola